Amanya gange nze Macline Juliet Nakalema abasinga mumanyingo abanonya nakavaka timudwaliro enziza okwetondela ensi n'okujugamba amazima agabadde emabega wa video zange naye nga sinaba bagambe ebyo njagala otegeeza abantu bano wammanga mugende mwekebeze ng'obudde bukyali wemuba balamu alhamdulillah wemuba balwadde mutandike eddagala ng'obudde bukyali kubanza esobola mulamu bwakumira biweke era abantu bano wammanga ensi bemanyiko bokka benja okwogera kajoni omutolo maneja mutawe wa Maulana Rain Sani Uji Netimo n'abalala mwenna abaisimanyi besijjukira abaali banne baseeko abaali bakubyeko amatooke basaba mwekebeze ng'obudde bukyali era munansonyiwa tekidda munatumanyira tekidda muna ate kitwala sika kibadde kumbadde na mbadde nja Macline nenkusanga busanzi mukama nakuvamu nenkusanga nyinzo kuzinyula emboko emboko ku bunyuma obo toddamu kumanyira bantu toddamu kunafuya bantu toddamu kusula bantu gomanya abasajja aba ebbanga limamazenga banonya erinnya gwo oliddeko lisule oli mubi nnyo oli mubi nnyo teri mukazi mubi ayina sirimu oli mubi toyina sirimu Bruno Kole muganda wange oli muyimbi mulungi oyimba bulungi wayimbye boni na Afrika mubaluzemu gwo kyali nambe mu kyabalebesa yimbye mugaye wazemu olimba luwaze yazemu yazemu boni na Afrika mubayimbi bonna bazemu oluyimba lwa boni na Afrika waluzemu ngwagala nnyo muganda wange naye ni mubanga kiro muganda wange ozibirizanga tisi noyambala gambo tusi Nota zala minyira ukitegera muganda wange bi Bruno ke omwana bwaddanga wo wetondere ensi Muna business tumula business yo ngolanga na fe one wonders just ku sente ntono dala urufu n'obukadde n'obukadde wa bakastoma mulimo kigukola bulanga na fe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubire ku note 755 57 18 Wonders just okuyamba guba mutima. Okay, omulungi atulaba ugambo utya yebaleko jo tusako engalo. Olunaku olwalero nno ndi wachali wange, mkwano gwange omuita MC ate muyimbi muzanyi wa katemba mulaye mu buzanyi mu bulango atae muyiya. Munnabitone. Enda kusaba asoke akubuzeeko akweyanjulire n'ebitiibwa ebimu byendeseeyo asoka abikweyanjulire nga ekyabba wa biba eryo lyawamba kati okimanyi nti okimanyi saimosebo tebaba tebakyampita papadi bambita bba wa biba eryo lyawamba ensi yonna yonna naye nga nange ensanyuse okubeera ku bajita SPM Wonders just ndi tulina omukulu SPM asazeeko Mr. SPM nyumba SPM asazeeko amanya nedobozi MC Papadi the general yenze kaliba bawa biba ugambo otyo kutwaliza wamu sina tabu muganda general sina tabu oli bulungi sirinda tabu nze ndi kumuzuli muganda wangu bila kesi mwawe mabegambo gudde kabenje nekulegeranga bakusibye mikono na maguru so kutubulire mu kyekya kya kimbera yali etiyo mbere ngawo bimanyi mwana nalimva chiwatu leyo wachali wange bamita Emma Pro Baba ngava kumpe peta kaviri no nalina abato ku Northern Bypass awo nga wakaisa wanga wakaisa gondi laundi ya kisasi wa taxi yajja natuisa natu ekiika nasibalondo omusabazi ngoli ku boda nali ku pichi omwana yali anvuga nayagala amusale kumbo mwata ha omwana akumba omwana alese enzibu Mark X na tukuba mwaliko na abana naliko na abato babino naliko ne chiwala changi kibera ne mtabani wange Karusi chiza munange Karusi Kigongo kwetwaliko na ikati omwana sajja bwatu kuba nemva ku pichi
nengwa mukola asi nenjiringita mpaka mutulira nyo mchanyamba omusajja watulira ndoza kuluno ya mukama yali nange wagwa mutulira ne bajjajjange bali bachanku bachanetaga msajja yasibe motoka era nekuba ku mpira bwenti po ninyi mpira gwasibira ko mutwego uba kwazibira nzoke nyinyi zenne kuba kuli kutulira bwenti ku mpira gwayo nainga amazo okusiba ya kusibira kongo msajja na ngaba msajja na ngaga endo liye kokoyo wajifuna bujanga mvayo sijifuna ngambulambala amane alda ya ine nkoka ajire ajire shira msajja Messi anitira yakawati mama wange nanga alwalida mujalo esimanga ngankwatira yo munyonyi naye bane beba kagati byo kulinda mujalo yo namba sijifunanga naye ekyo mukisomo nungi ndi mulamu oli mulamu nabana tebayina nabana abana te baba na te bafuna buzibu nenze namale mulage naku namale mulagondo za wiki namba inabeda ko ne mukoma shebu embera bwetu ne kula ki muwe muwako ne chankalana omusajja ya yaona amagombo no gola gwe basimba kitoke bwanyi eri basimba mutugwa sada baba kati mudwaliro amalayo banga ki mudwaliro amalayo wiki namalayo wiki emu namali nakusatu mukoma nenzire nguru nembera yo nako endala ngabachanike bejja bulunje chanyamba okuguru te kwameye kakwano kabonosi ampozi nafuna mu buzibu musabiro muno linta wanya nayinga okay ino bulumi chaina mu bulumi nokuguru kugira bulumi tubira wo ti emirimu okakala zivotya emirimu ngabo bimanyi ngezaako bubampise ningenda ninkwata microphone zo manyi ku microphone yo microphone ninkwata mu ningenda ninkuba mu kibala bwenti ompola ompola nenzireka sinaba kutandika kola jirie ja amanju bula wanga bo video bupya tebonna furu manyo nenka kasa wiki eno nyina ka video kachali wange ngendo kola bamuita betina betina fasi wamaze kuyanjura mpozi eh ebiti wawaye maze ne cha biba sacho ulibe sinza kuchireka yo Woma ojimanyi. Eh? Ze singo mukazi omulungi munsi yonna. Eh, omwala gabaita Macline omumanyi. Macline TikToker. Mumanyi bulungi. Waba nonya. Mumanyi bulungi nnyo. Ojimanyi abakoledde city. Bani. Mwe aba ba matoke. Oyagala kutamaka. Soko linde. Nze nachali wawe nale naye na ngamba. Yee la kai wajino uyo omukubo. Lekana. Waka ulide mwa kantu ako. Oh, why? Ingaze nyizo kwa tulisiza ako bom. Waka ulide mwa kantu ako. Ubazo kenga kuplay ingile wano. Naka ulide ko. Songo soko demo ka play ingi. Nka ulide. Katisoke lava kantu kano. Then. Kulawe ichige na mazi. Mwenye nge siyo yo yo injini amanya gangeze Macline Juliet nakalema abasinga mmanyingo abanonya nakabaka kimudwaliro ezizo kwetondela ensi nokujigamba amazima gabadde emetondela mwe naye nga sinaba bagaga Sirimu yagalategeza abantu bano wamanga ne mwekebeze ate bona bona bayogera mikwana bachali bange naye Awera abantu bano abanga esibe manyiko bokabe njo kwogera. Kajoni omutolo. Manager mtawe wa Maulana Rain. San UG ne Timo na balala mwenna. Kati ya goli mbalala. Muganda wangi. Oijako. Teri muntu mubibi wati abane Sirimu na. Oyo mubi Sirimu amujjawo. Ono mwana mulungi. Oyo. Kati nga bakutuma balungi ng'otwalo. Naye kati ekigendererwa ky'omwana ono ky'abadde. Oyo akola linnya. Ayagala gundi. Amanya badda views zibadde zitandise okugwa. Ne likes. N'abamu nga batandise ozinona. Kati tugambe. Kati maneja mutaawe nga twali linaawe. Kati nga mutuulu yamunoonyaako. Gwe mutuulu omanya abaana mumanya abawala babeera nabo. Tomanya. Tekisoboka. Tomanya. Ako kampa owooko naawe. Tomanya muntu.
Ate todanga muna kuongeza kubuntu kubuntu obo nawe. Kati biba ngabu omulaba bwato bwafana na BSD politi ngabu omulaba bwafana nanga bampulira nti nagenze ku kampo woko. Kati omuntu bwaba ayagala views aina kwedda ko kirwadde. Aina kole ibyo kati aneza abantu bo ino kuongeza ako. Singa Farida ndakazi bwachogera au gama ndi kali. Umusaje yarurunkanye. Ningane yarurunkanira nawo okiraba. Ne Macline ako kampo woko. Bano nya views na wabo tubavena kabo tetumulwa na koyo taina chatu gamba kati nanga bwe manya kala views ni ngende mu camera nga menti usubulu gena no gamba ndi mama finance is silly ojimanyo bwe tireri nyalyo atu bwe bo lita na yati ne bobo ya kala likes ero no nyo wakabi wali wala likes wozi no nya wakabi likes wozi no nyeza kati gwe mozo so gambo ina silimu muganda wange nkugambe bigambo bino abana banonya likes uno gundi Dr. Sefuko tiyajja mwempale ekyo kirala ne silimu kati kan kubulira ate no silimu bomachi bayito okuyambula bomachi bayito okulya matoke mu lujudde ene amatoke baga kuba olaba baga kuba balema siganye niwe Macline yo ate ona atambula au yu Macline yo mulaba Oyo muyaye kububibwe ne silimu tamulina kububibwe omwana mubyayi na silimu omwana mubiteli mubyayi na silimu kati silimu amujje wo mubi silimu amujje wo abalunji baba ne silimu ushege kati olaba kati kaga waluwo faces inzo kuvayo nezi kola ziti no government mbotufu bwaba achogedde achogere na yeto soya kungamba Macline taina cha tugambo uyo mu bichaina si ye natunanga lumodo mulinyire mulyango twali ili nawe kati je mimwa silimu amujja wanawe mulinge ya masavu etayide taina cha tugamba kakati ngubulide kani ngasani yo yugi nawe maisani aba kazi babena nabo ova ku bantu obudde bwe kiro siganye bite kiro ne kabaka yiti kanaita sobola kweti ka obudde bwe kiro buveeko bulabe sobola kweti ka bumpo woko omuntu yekanga kumacha na gamba kino che kiri munju hade kali Macline omala ne boye kuba make up tachuka nga kulwa wali wo omuntu yoku ba make up na alunju wa mukko ne Macline taina cha tugamba ne boye kuba make up tachuka ochegera wali wabana bali kunacho Naye Macline gweyogera ko mumanyi. Mumanyi bulungi. Bali omusinkanye ko fizika. Mumanyi bulungi nyo. Bati tusanga eyo gye bazungirira. Nafe nga gye tuzungidde ne twegwako. Yi nyini tatunulike kako. Kali wonno wano. Hali mu kiyumba ayiriba. Era yagenze okwekebiranga nga ali bweru. Yayitawa. Saudi. Tewali kipapula kya kunnassa buli kimu kitambulira mu butereevu mu straight lines nze mbamanyi kubanze nyina kampuni gye nkolera gye ntwalira abawala era bebakasuula bangi ebyo byammwe biyinza okuba biyita mu mitendera naye kati waliwo teri kuyita ku nnyanja onooyingira Saudi tekidda muna tumbanyira tekidda muna Ate kituwala singa kibadde kumbadde na mbadde nya Macline ne nkusanga busanzi mukama nakuvamu ne nkusanga nyinza okuzinyula emboko ku bunyuma obwo toddamu kumanyira bantu toddamu kunafuya bantu toddamu kusuula bantu ngomanyi abasajja aba ebbanga limamazenga banoonya erinnya gw'oliddeko lisuule oli mubi nnyo oli mubi nnyo teri mukazi mubi ayina silimu oli mubi toyina silimu kati lwaki omusayiro ogwa kawala nga ye mwenyini tonako kumanya kitufu kiriwo nze nsiba sento yo mwana mulamu kati byebimu neya Brunoke ate kati Brunoke bamala okulya ebyalubaluba ate ne batandika okukudda gwe batuuka mu bitangaala Kiti batandika okwegaana ebintu ebyo. Brunoke omukazi oyo bwe bamugamba okutwala omwana ku DNA yakkiriza. Bamutwala ku DNA. Bamutwala omwana. Ne bakakasa ndi omwana wa Brunoke.
kyakasiddwa tekyakasiddwa nti mwana we tezinavaayo lizard tezinadda naye bwe kidda lizard wezidda eyo nkwate nga ezaapo omwana olite bwamu siganye bali ya ebyalubaluba naye rabbununoke era omukazi era nawo omukazi omulaba siye mukazi anyomebwa situganye kale mukulumu naye era obukulu ate enkulu tenywa naye si mubi mukulu naye si mubi kano kampowo okwo ebyobukulu mbadde sibiki mukulumu omulaba nena mubulunoka ate ebintu ebimu muganda wange ebintu ebimu mutulekeemu bulunoka oli muganda wange oli muyimbi mulungi oyimba bulungi wayimbye boni na Afrika mubaaluzeemu gwe okyali nnamba emu okyabaleebeesaoluyimba yazzeemu yazzeemu boni na Afrika mubayimbi bonna bazzeemu oluyimba lwa boni na Afrika waluzeemu nkwagala nnyo muganda wange naye ne bwebanga kiro muganda wange ozibirizanga atlisi noyambala gambuutusi notazaala minyira okitegeera muganda wange bulunoke omwana bwaddanga wwo wetondera ensi amutwalire nakazibwe bulunoke mukwano gwe nakazibwe mukwano gwa bulunoke nnyo ba best friend asobola mumutwalira asobola mumutwalira namulabirira naye ate era bulunoke naye ayina maama wa muzaala taliyo amutwala ewanyeate nekyokubiri omwana omuwala ono alabika tannaba kwagala kusinziira ku njogera ye tayagala batwale mwana we ayagala buyambi okuva eri bulunu ate era yagenza okujja mumawulire ndowooza nga kisusse abamu bavuddeyo batandise kugamba bano abawala bavuddeyo okutandika kwetega baserebu tetuganye era kisoboka kubanga walaba ebyali ku justed oba obijjukira bulungi omuwala gwe bali bamuseetinze nga baagala omumusuula ebyo obijjukira bulungiyakyaliko ebyo byaggwa kubanga twabimanya nti byali byali byakiwaani naye ono ye bwebanga omukazi yatuuse okusiba lo ne bagenda mu ddyeni katulinde lizatis ezo nenze bulunoke kino nkikugamba muganda wange omwana lizatis bwe ziddanga wwo ojja twetondera naye bwe ziddanga siwwo bwe ziddanga omwana oyo siwwo lizatis ezo ne zidda bulunoke kyogenda okukola njagala okwata ekikiwala ekyo kireete mu lujjudde tukikube buli emwemboko 11 omwana mulwadde omuwala mulwadde oyo kimanye nti mulwadde gwe mwagala okkuba mulwadde waki kansa alina kansa talina kansa mwaze tujja mubonereza ne kansa we bw'aba alimba ate bw'aba talimba bulunoka ajja mujjanjaba bulunoka alina sente alina sente kakasa alina sente alina sente muyimbi muto muyimbi munyirigwa alina sente kale bulunoke tumuveeko tubadde ku nsonga za Macline Macline ye kugambye we musangira wonna mukama namuvaamu naddako e Uganda njagala omuwe obubaka obusembayo nga tunagenda ku topiki yakubiri Macline yenze papadi generaali kali baba wa biba abuse the pretty nkugamba ebigambo bino va ku bantu noonya views zo noonya likes zo abantu baveeko mulekera okukulira content ku bantu omuntu yenna ate omuntu yenna gwe tuddamu okukwata nga ayonoona erinnya ly'omuntu okumufunirako views mwe ba tiktokers abatalina byakukola ne mudda mu bintu by'ekisirusiru okudda okutumanyiramanyira n'okutwonoonera tugenda kubabukubi bwebanga kampuni ya tiktok tesobola kuggalawo tiktok ku bantu abo kubaggalawo tiktok si business ati business gwe kola business yo nyina abaana beneegomba benda baabo bakola byabo tebalina gwe bayingirira bakola kontenti waabwe tugenda kubakuba bukubi kale ndowooza ku lw'obudde tukome awo obubaka bwa Macline obufunye ndowooza bukutuuseko bulungi naawe Macline kati tetumanyi ani ayogera kituufu ani ayogera kikyamu wabula ye papadi agambe waakusangirako agenda kuyisaako emiggo mubeere bulungi for now tukwatagana ate
Muna business tumula business yo ngola ngana fe wanukuwanda just kusente ntono dala urufunobu kadenobu kadiwa wa customer mulimo chigukola bula ngana fe toja kwe jusa nchidamu toja kwe jusa ukuma nyebi singao tukubile ku noti musambu tanu tanu atanu musambu anamunya kumina munana wonders just ukuyamba guba mutima.